hide. Give all these riches left behind, a legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true. Kale nnyabo Sibyote. bulungi musawo sibeta musawo ennyabo Tukuyamba ki? Musawo njagala kunkeberako. Leero koki? Njagala kunzijjako musaayi Musaayi ki? gwonna. Weewulira otya? Siri awo nti neewulira bubi nti oba mpulira nga nnomezibwa oba mpulira omubiri munafu nedda. Wabula njagala kunkebera kulaba bwe nyimiridde. Njagala kumanya status yange kituufu kati seemanyi. Musawo wiikisi eziyise nze gwolaba mbadde muwambe. Bampamba ne bambuzaawo naye gye bambuliza amazima babadde bankabasanya buli lunaku nga bankabasanya ku makya mu ttuntu lwaggulu kiro ate nga tewali protection yonna. So bwe bantadde nga tebambulidde ensonga lwaki bampamba ndi mweraliikirivu. Kati bwe bantadde obutuufu nendaba nga nnyina osooka okukola ki okuggyako mu ddwaliro Ekyo kirungi. okunkebera. Simanyi abampamba oba balina kigendererwa ki naye twegaseekakasa bulamu bwange. Ngolayo musajja wattu. Kale amannya? Amannya nze Mukungu MUSA. Musa. Emyaka? Myaka 38. Oli mufumbo? Osinzidde wa? Kyanja. Oli mufumbo? Ye nnyabo. Naye nga sinaba kukebera. Ye nnyabo. Njagala nsooke nkugambeeko ku bugambo bwange. Njagala oddemu amaanyi, togwamu ssuubi. Era omusaayi tugenda kukebera results ezinaavaayo ozigumira zonna ezinaaba zizze. Either okubeera ng'oli mulamu oba ng'oli mulwadde, kwebyo ebibiri. Naye newekubadde oli mulwadde togwamu ssuubi. Si enkomeyo y'obulamu bwo. Abantu babeerayo eyo nga balwadde naye ne batambuza obulamu kasita bagoberera amateeka g'abasawo ne bamira eddagala bulungi nnyo obulamu butambula ne bakalabya emirimu gyabwe. Saagala ogwemu amaanyi ekirungi gweyereese. Ogenza okujja wano nga osazeewo ate okukyeza nga oli mugumu. Kati njagala obeere mugumu. Tugende. Before nga tonnankebera musawo nina kyembuuza. Singa kizuulwa nga nina HIV nze gwolaba sinnazaalayo mwana ku nsi mba sigenda kuzaala? Mwattu nno bazaalira ddala kasita obeera ku ddagala
n'ogobera amateeka g'abasawo ng'omya bulungi eddagala lyo ozaalira ddala n'abaana atali omu oba babiri. Abaana nga balamu? Nga balamu bulungi nnyo. Tugenda onkebera musawo. Genda saagala weeraliikirire. Buli kimu kijja kuba bulungi. Kale musawo. Oli mwetegefu okumanya ebivudde emisaayi. Obwedda bye nnindiridde. Olumusa oli mulamu. Oli mulamu. Tukebedde HIV infection n'ebirwadde bya byonna nga biri negative. Musa oli mulamu. What? Yes, oli mulamu. Era kwataliza kisobozi wano. Musawo, kijja kitya okuba nga ndi HIV negative? Ebivudde mu results. Musawo, abakazi nga bankabasanyizza buli lunaku. Nze nga mmanyi amazima bamperebadde ebirwadde. Naye bannaye, Allah mulungi bwe biba nga bivudde nga ndi mulamu. Niwe bale kwagala bulamu bwo. Nojja n'oweekebeza n'omanya ekiri ku bulamu bwo. Allah mulungi. Mulamu kati ojja kukomawo oluvannyuma lw'emyezi 3 ddemu tukebereko tulabe obulamu bwe buyimiridde. Kale musawo, neeyanziza. Musawo bali kwagala bulamu bwo. Ana ekyewuunyisa okuba nga abakazi tegampereba birwadde. Nkozi n'ekirala musawo, oyo gw'olabyawo ku katebe gwe nazze naye mukyala wange. Oyo mukyala omweru? Ate nga tewaze ntwamuleese ne tumukebera naye. Naye aba yeetaaga okukebera. Wangambe muli bafumbo. Mumu abafumbo mujja ne tubakebera mwenna. Kati naye kadde okukeberera eddala. Newe bali. Kale nyawo. Musawo, gye baliko nyawo. Kale mukwana ye gye baliko. Kale mukwana. Kati omwami ava wano agambye olina ettaaga. Gwe mukyala Musa. Nyawo. Musanga alina akakyala akalungi. Olaba nawe omulungi okirabe nti ndi mulungi, kitegeeza ndi mulungi. Kakati abatangambye nti gye njogereko naawe. Oli mwetegefu okukebera? Okunkebera ki? HIV. Musawo nedda nze bisibikola. Badde manyi omwami akunnyonnyoddemu. Alina kyangambye oyagala kwogeramu nange. Twalikebeddeko ku musaayi. Sawa nga musaayi gwange nga sitera gukeberakebera. Sawa ndi mulamu ebintu byokebera ebyo byokebezakebeza siriimu. Si bintu byange. Ntoweekakasa? Kuyinza oba neekakasa oba nga seekakasa obimanyi tutambula wano ne wali oli mukazi obitegeera. Saagala kunkebera ekitundu kyo saagala kunkebera musawo. Mwetunnotira bwereere. Olaba no results nezikomawo ng'oli mulamu. Naye byogamba nti tutambula wano wali. Olinnyamu n'otandika n'okwagala obulamu bwo. So kintu ekyo kikulu nnyo. Olaba Musa abadde wano. Byonna byanyumiriza byaŋŋambye. Mukebedde nga HIV negative. Kati nekkiriza tukuggyeko amusaayi tukebere. Olaba otya bw'otuteekawo fake results Musa ne tumugamba nti onkebedde. Kisoboka? Oba toli mwetegefu era nga tokyagala osobola okuddayo olikomawo ne tukebera nga gw'oyagadde kuba sisobola kukebera HIV nga tokoze ki nga toweesiimidde. So naye kyalibadde ky'amakulu nnyo nenkwera kuba muli bafumbo ne Musa.
Musaya avudde wano ntumukebera nga ali HIV negative. Olaba ate gobeera positive. Ate n'omulwaza. Kyalibadde ky'amakulu nnyo nenkukebera. So, nimeddeko naye kale, it's okay, tugenda okukebera. Kale tugende. Misha, olaba wabadde otidde, olaba bivudde mu musaayi. Kisuubizo. Kuli HIV negative. Naye ne tobadde nkisuubira. Nno weetegereze wabadde otidde. Badde nkisuubira kino. Kale wagala musawo. Kale, neyongera okwekuuma. Musawo, olaba ndi mulamu. Kanneekumira omusajja wange Musa. Olaba kali tewayogedde mu kusooka. Nti wenna amanya sitetasi yange nja kulinnyamu kyowakati. Kingenda ddala okukolera ddala. Ekintu ekyo kikulu. Yongera okwagala obulamu bwo. Era oluvannyuma lw'emyezi 3 okomewo tukebereko tumanye obulamu bwenge gye butambulamu. Naye mwana gwe kiki olina emisembe? Amazima nzontwala ku lwaki? Nakomye kuwulira ng'okola pulogulaamu z'eddwaliro. N'ennindo ŋŋambe tugende mu ddwaliro. Omwana gwe n'oleetako musinisha yekka. No, mbadde nze kukyeka era tewabadde nnyo kyama. Naye Musafati nze ndi ki gy'oli? Ky'ogamba ozze kukyeka kuyo nze nondeka emabega? Anyway, bakebedde. Results zigambye ki? Results ziri negative. Oh, Katonda yeebale. Ye nekyaliwa? Nesha naye babadde bamukebera bagenzemu wali bibaabusi. Kati okebezaako Nisha yekka nze tonkebeza. No, tekinawoze. Naye bw'oba oyagala kukebera oli wa ddembe okukebera. Kasita oze mu ddwaliro. Naye? So. Kati ngenda kunkebera ngende kati bankebera? No, lindako Nesha bafeeyo musawo akyamukolako. Beene bwajja. Naye nga bakebera. Okay. Kale musawo, naawe weebale kubeera omusawo annyonnyola omuntu n'akitegeera.
Kale dear. Musa, ndoza tugende results nzifune. Tekina busa tugenda. Musata nze wadde ongambye ogenda okunkebeza. No, bagenda kukebera. Tewali busa kugenda bakebera. Aha, munindeko. No, bajja kukebera ojja tusanga. Fuka tugende. Musata weleka. Ate nze lwaki mundeka waneno? Wadde tetwazze ffenna naye tugenda ffenna. Genda bakebera. Nedda mukwano bali nkebera olulala. Oluvannyuma lw'okutuuka yongera okubaaniriza nsanyusa okubalabako mwenna. Ensonga tulina bbiri ate nga nsajja. Nsooka okwaniriza omuwandiisi w'olunyiriri Ssebo nsanyusa okukulabako nate. Ono nno akiikirira jjajjaffe Ssemasolo gw'aba akiikiridde. Tulina leero tugenda kumanya ekiwandiiko kya Kivumbi ekyekiraamo. Bagenda tusomera ekiraamo. Ekiraamo kino kibadde kyaterekebwa mu zibbanka gye yaterekanga ate ensimbi ze n'ebintu bye ebirala ebyekyama. Kale nno looya ye yakitwalira Omutaka Ssemasolo, ate Ssemasolo n'akituweereza tusobole okubeera nga tugonjoola byonna ebibaddewo. Tulina okuwuliriza n'obwegendereza ennyo. Kakati ensonga endala ey'okubiri egenda mu bantu be tubale tumanyi nti banfanfe baffe ate nga baali banfanfe ba Kivumbi. Abongedde nno tugenda ku sinakindi oba okuwemuka kubanga baawemuka ddamu ffeffe abali wano ffenna. Era kino ekiramu kigenda ku kwekula ebiri munda ng'enviiri z'engege. Tutegeere. Era saagala kutwala budde bungi. Njagala jjajjaffe otusomere ekiraamo ate tulabe bwe kisoma. Mwami Senkungu, nsalayo ku mazzi g'okunywa oba njire lumu ngende ne mmanju. Nkusaba, ngenda kusaba mukulu kino. Ate nsaba ogumiikirize katono. Ekiraamo kino kimale okusomebwa. Amazzi tugalina mu bungi era ogenda kunywa. Naye omuwandiisi katusomere. Neyanziza Ssebo nannyini nnyumba eno omukisa gompadde. Sooka okubeebaza mwenna abakuŋŋaanye abaliwo. Neyanziza omukisa ogumpeereddwa okusoma ekiraamo kino ku lwa ennyumba ya Kivumbi. Si kyangu, abamu bafa nga tebalese kiraamo. Naye twebaza nti tuzuula ekintu kino tutegeera amazima agasinga obungi. So nja kubasaba nga tusoma ekiwandiiko kino oba ekiraamo kino tuteekeyo amatu era tuwulirize. Tuwuliziganye. Kitandika bwe kiti. In the fields where the stars collide, Lutaya's great could never hide. Kivumbi's riches left behind, a legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness,
My own son, my own son, stay true.